Thank you very much. Asante sana. Of course, hapa kwa Urban Television. Zina yangu maizu wa miti. Kansuri mwena mulioki. Aba tu kerede kukumachia. Kupaji tuwa nikiri kusawa kumina bili. And of course, up to the hour of 9 o'clock, where we bring to you Rush Talk. Remember, Rush Talk, we look at your stories. And of course, we bring people involved. People who actually make the stories. We bring them to you every morning here on the Russia. My name is Miles Romiti Apuli, and of course, tuagala kubanga, tuwa yonjule, tuwa dene mbozi, ukuveduna kuregulu, actually this whole week, bintu ya ira bifuse ira, ira fuse ira, ania agenda, ania tagenze, ania koze iti, bana famu tulida, basi kanyo mkule mbeze, ebiayo gedua, ebiayo debi inji, abasabi, abasabi, abafunye, abafunye, ne, tukamba, tuina chapter ili endala, banafe, abawanga lida, muminsi ezitali ezewa ezebulaya oba ezitali mu Uganda nga nabate bali part of this netwaga akatujena bantu bulile their story and of course and joined by Hasna linya wembali eliyo lyentegero runyo Hasna Mwanga songa ati the other side ne muganda fe Jita atina ye akubiranga agenda kwa bagenda kwa batu yanjulira bulungi nyo tegere dala ekigera maso ngabo kimide nje kusoka okubaniza wanoko aban atoboli ambasabe tubuzeni ku bantu. Thank you very much. Yeah, nje kutandikire ne wo. twebaza aba Urban TV okutwaniriza wano n'okutukyaza okuwulira ensonga zaffe zeweru neza wano na byonna bye tuyiseemu mu mirimu gye tusabye experiences ze tufunye amanya gange bampita Hajat Hasina Mwanga nga mpangalira United Kingdom nayenga nzaalwa Uganda era kati ndi wano Uganda to visit my family. Thank you very much. Okay, thank you very much. You would expect to move to Cuba based in the UK, the accent is a bit different. It is a little bit different in Golimolimi, the Queen language, you know, the Queen's language. How long have you been in the UK? I've been in the UK for almost 18 years. 18 now, years? Yes. Okay. Njakuda, kasogere wa mgana fi, tena yetu mwanize, situ kwanize? Tineyanzisa nyomkuru ramiti. Naye aba Urban TV okutukyaza wano n'abalabi ba Urban TV bonna amanya ne Daniel amanya gangze Daniel Jita. Daniel Jita. Yes. Okay. Gwangaliwa South Africa. Oh, South Africa ludo Mpumalanga province. Mpumalanga. Yes. Bayine babuza South Africa anyway. Ngayuza unjani nyapira kunjani nyapira unjani gomaze ubangacha emyaka 16. Wow. Mwe bali kola. Tukola se. Kate muvude mirimu ya mwene mwagala ati mwingire byobufuzi. Byobufuzi bitukwata ko nyo. Byobufuzi kunonya mulimu. Si kunonya mulimu. Retirement. Buweleza. Buweleza. Kuweleza abantu. Njagalo nyinyonyole ekintu kya kasoke ndo zali mwami Daniel Jita. Au yugede ku kintu kwa nti wangalire. Gwe mukine ekintu wakijjamu otya. Era interest ojifuna otya. Echa. Ekyokuba nti simanyi na wali part of the era now. Fenanga ba diaspora twatula wamu ne tusalawo ne tulonda ba candidates bafagere batucikirire ne tulonda omukyala Hasina Mwanga ne Mwami Filimon Bwanga owa South Sudan batucikirire muyala nga ba diaspora. Okay, katika ngine Hajat Hasina. Hajat Hasina, chibadde mu banga ki politics kintu kyo aba tubuse ate nekirala abantu batero kuwangalira emitala wa mayanja temutira nnyo ku abantu ba bakala ya yero. Okay, abasinga mutero gamba katube it is the other side. If kwisa lichibinange cha opposition ibibye ina abasinga baga akatuwangalira no kati gufuna otya nga nze kansa vingeno kati atenzi no kulembeze. Okay. Yabo kirabika wano mu media ntino abantu abasinga abawangalira ebulaya bali mu opposition nayenga siwe kiri. Yes, nze jani yange nabera ko ni mu opposition. Yes. Okay. Nabera ko people power bwe yatandika ebulaya najiingiramu yali wave yalinga wave eyajja najiingiramu era nga n'abamu ba strong supporters waliwo mukyala mukwano gwange nnyo era twayingira mu fenna yampa vibe eyo nti nange nkoleki mu joininge tuvumirire ebintu ebitali bituufu ebikolebwa mu nsi yaffe
tuvumirire government kwega manaye bintu webito opposition era byebekola naye sachigenda wala nyo kubanga bwena kituuka mu engeri ffe abatandika twaberanga tumanyi nnyo ebyo ababeera mu kintu ekyo nga kitandika kati nga bwe wandigambye first recruits abantu be basoose okufuna oba okusikiriza omanya mangu ebintu ebitambula eyo emabega mu kibiina kati ebintu ebyo bwe nagenda nga mbyetegereza nagenda okulaba nga ndabika nvudde ku mulamwa kubanga nze famire yange ya supporting the government ya NRM nkuze mama wanga supporting a NRM era bless my mother singa yali yafuna obuyigirize obwamaanyi yandibadde omu kubakulembeze mu NRM oba mu government ya wano okay but unfortunately okusoma okwedda kwali kuzibu yes and I know that I'm taking my might and my brave attitude from my mother okay yes kakati era mama wange teyasanyuka nga ngenze mu opposition okay nagamba si wentu bwenakuza families nyingi batulinako obuvunanyizibwa ba relatives banku binanga ne bangamba chokola si kitufu okay si, you're better than that ekyo sicho inokola era nabawuliriza nentulako wansi nenebulirira era nengamba ebyetaago byaffe enkyukakyuka nsobola ntya okugitwala forward positively nga si byakuvuma si byakuwoggana si byakuyimirira ku street ku kola ya demonstrations naye mu ngeri ennungi era ne kakati nga navaayo nenyingira nenzirayo gye nava neza gye nava mu NRM yaffe ennungi ennyo nengezaako okubuulirira mukwano gwange yasigalayo era ne kakati mubuulirira ne bwabanga alina ng'akozeewo a show mukubira era nkwata nawuliriza bye mbagamba ne mugamba there are better ways you can take your points to the president we have better ways waliwo protocols emusobola okuyitamu kubanga okuwoggana obuwoganye ku street tebajja kubawuliriza bafunamu kifaananyi kirala yes yes therefore era mbakubiriza nti bw'obanga owoggana buwogganyi oluusi ebintu tebabiwulira otandika okubeera offensive abantu bakitwalanga ofuuse ekizibu naye ate nga bwe tugenda mu ngeri ennungi nga bwe twasomesebwa nga bwe twatendekebwa buli kimu kitambula bulungi era nti kakasa nti n'omukulembeze waffe alina aba opposition bakolagana nabo okay. Yes kubanga ne mu meeting eno gye twalimu eyayala yakyatula akakati meeting ya yale iyo yenjagala omutunja atulabo ategere bulungi njja kutwala ku speed lwa buddo naso iyo iyo njja kujja yo oze ogambia ka kanje contesting nzi college now yala meeting muva wano mwino kula mukulembeze gwanga lwachi mali mugeno mula twali tugenza kula mukulembeze wegwanga ne sec ne ba honorable ministers to presenting our manifestos chiche tugenda kutwala muyala okay ya lwachi tugenza okwesimba ku mulimu ogwo we had gone to make our presentation how many were you 129 and one out of 129 they only wanted how many six positions okay actually nine from yes. From any all together they need 9 but actually the people who came to the meeting are NRM cadres yeah so we wanted 6 from the crowd muva wano mugenda mwesimba yes babita kwesimba bwantu ogo muyingira mu state house yes ngo mkuru muzemula ka manifesto yes mwanzi mulaga nedda tatwafu na bud ate chali batutini mchivako tatwachi vako eh hey. Mwanzi mwafu na bud ye yali enteekateeka okay betutu ka state house ne batwaniriza ne tufuna ebyokulya n'ebyokunywa twalya all day twanywa buli kimu omukulu twamulamba saa wanga 11 abantu 129 omukulembeze naye yeewuunya n'agamba bano bonna n'asobola okubalaba ne babiyisa mu bwangu ddala omwami waffe omulungi Tango Odoi
na musaba amuwe process how to do this very quickly. Okay. Therefore, omukulu wa Electoral Commission, Mwami Tango Doi, na imuka na atugamba, mbasaba muje wano, mubuze Your Excellency and the members of SEC and the honorable ministers, bwe mumala, mwogera manyaga mwe, then your qualification, and then you go back to your seat. Okay. Yeah. Mbulida. Na ye. So ebyo byakolebwa. Ebyo byonna byakolebwa. Abantu kikumi bonna nga bwe twajja. Na ye. Era awo abantu, I'm very sure at that particular time, they lost enthusiasm. Kwegamba, nebaberanga ababa yeka amazi. Nti ye. Bababa gumiride. Ntino bazze, twajja n'empapula zaffe, fayiro zaffe, buli kimu. Amagezi gonna nga gali wano mutwe. Na ye bwe twatuuka wali. Batugamba bugambi kujja wali ku pulpit. Obitegedde nga bwe nkugambye. Abantu babeera demoralized. Oh, ne bava ku kiri kye baali beetegedde ekisokola. Ne bagenda ate mu kirala. Yeah. So after that introduction, abantu baasalawo kugenda ku pulpit kugamba mukulembeze nti Your Excellency, nze mu kalulu, bankuba emiggo, ne bakuba emmotoka yange ne bajaasa. Nakozesa ssente bwe ziti. What? Yes. Abantu banyiga. Ne bava ku mulamwa. Ebino byonna bigenda maaso kuli. Wendiso. Olabye kigenda maaso. Nkiraba. Naye wafuna omuze omukisa ogenda kazi ddala. Edda so ze saali. Bwe tewagenda. Saali yo. Naye kansoke nkuveeko Hajat. Mwami Gita. Wendiso. Waliwo obuvuyo bungi naddala. Bannaffe abaiwangalya mu diaspora enteekateeka yamwe ba leadership katuli waliwo oli naye efuula nti gwe mulonzi forever and ever ononakula kiki ekirira okiti bobeerawo okukolagana that amalgamation you guys being together so you know obuzibu naddala mu bukulembeze bwa diaspora tuyina chapters ez'enjawulo tuyina chapter ya South Sudan tuyina chapter ya South Africa tuyina chapter ya UK tuna chapter ya USA. Yes. Naye omukulembeze gwe ebe yasooka ne iwangamya mu ntebe. Kuba siroza nti yayina na appointment later kuba nti ali mu kifeshi. Who is the current president? Owa. Chairman wa diaspora. Yaka ntoyeno mukisa guno okwebaza president w'eggwanga. Nti yatuwa director. Naku zino director wa external. Owa. External affairs for diaspora. Mwami actually is a major. Major? Yeah, I retired in major. Major a week pora. Okay. Mukatsira katonaka akoze chinene nyo okutereza ku diaspora. Okusinga ku bukulembeze bw'omukulu Abe Walusimbi. Kubanga Abe Walusimbi naye ntwala omukisa okumwebaza byatukoledde ne byakoze. Nga bikolera ba diaspora n'ekiseera kituuse atuwe ekkubo akkirize tufune obukulembeze olala kubanga emirimu kirabika alina mingi kubanga bw'omuwulira mu kweyanjula ajja kugamba mu ambasada diaspora affairs I'm a presidential advisor president yamuwa ne office atula ku parliament ground za watu lao na hii kati chakwa nti ebirimu ja diaspora ja musukako obungi tasobola tutusako services nzina nduza kyo abantu bafa ebweru abalala balete emmotoka zaabwe twali abayamba kuzikirira linga abalala kale tatusa ddoboozi lyaffe omuntu obaba ebintu bingi omuntu yali agadde okujja wana ayina ebintu byabayagala ku locating ndaga muntu ids ezo abantu bazagala passports zikyusa and all that tasobola tutuusaako obukulembeze era tusaba tufunene ne office eri wansi w'omukulu a week pola meja tubenga tusobola okuba nti tutuuka ku bantu ba services zituuka bulungi nnyo ku bantu ba diaspora kubanga tusanga ebizibu bingi mu diaspora tusanga challenges nyingi abantu bafa tulina okuzza emirambo wano naye tulina olaba Walusimbi waabeerawo ate nga bw'atuuka abantu ajja kugamba nze chairman diaspora ate nga tetumulondangako nti bafa ba diaspora twala tukola ki ne tulonda tusaba omukulembeze w'eggwanga atuwe omukisa nga ffe ba diaspora tutule wansi
mchapta hizo na kwanga tuliwamu. Mm. For example, mkaruru akawede na soboro communicating any chapter hizo na for us, we drove our cars from South Africa up to here. It was about 11 cars. Oh. They took together with the motorbike. They took Tambla. Uganda, you're not to run your local president. They ran to be very successful. Any challenges that you have to find a way to run around, you have to know to do it in the diaspora. For example, for Africa, you have to go to border. In South Africa, you have to go to a kilometer and kakaga maina. Uwezo kufugira wenda kuhunga kumina nya. Uwa kukumina satu. Na ina geza huku pushinga, haba vubuka benda linabu, kubanga tuwa ina COVID, I think about 2 or 3 days, ukubanti yedi expired, katinituwa nituwa vuga day and night, netu vuga okuraba nitusuka, okutuka mu Uganda ama angu dala. Na ye, Betu watu uke Tanzania, batu tawanyamu ya de Tanzania ya gamba angati, teina COVID. Mm. Na tira tuwe unya, tuwa ya mbuka wa guru, batu tawanyiza dara angati vetaga COVID yoku mkebila hey. Nevi inge, ila batu kebila. Nduza vidi vyari vya magufuri ya yugira angati okay. teri COVID. Kwa batu ya nga mumuiza tu kulitokuruwa dimonsi yako? Ani nduza batu ya mchisema yu batu sumbuwa nyao. Mm. Na ye tutuka kuboda, tuwa communicating zene chairman, wadu simbi, kubara tuwa marawe na kusatu nga tulikiri yari. Hey. Mm. Ngatara vikako, nebo kubama simu, tuwena uomuja, awozuwa sindika umutu, njirabu ya ntifu. Kikamba ye vitupe na rimu, watine vitupe na mkampaini, ingawa diaspora, chatukume kumetupe ili wamu, tuze kuguraundi. Furekiza vya tuweka mfeawe hotel, na kwa tenyo, njitumuli ya South Sudan, agenze kurole sabu kule mbeze, chairman wa South Sudan, aliwano. Kikamba vitu vitupe gire kika. Mm. Bidia we vitupe. Tuwena uomuda vikiran, tupaka tukene, kunganya wa diaspora, kwa ntambleko na buku. Twaline motoka, twaline pichipichi, twaline bulishimu. Na inga tuenda wana wakuchema. Ngezi mwetaka mundu wa bagata. Na inga tuenda wana wakuchema, wafeta ina wana bikira. Mulu honda mutia? Mulu honda sife twaro honda. Ele chifecho nuzi achi wanganywa mbe wangami. Chimba ngamba, wadu churu ranga, honti turu nzi chema, niti tumuru nzi wakuchema. Nenga mwenu muku watakana different chapters. Yes. Tuku watakana mulu unji nyo. Kati wachele muku watakana mulu unji mundu. Ugule mwizu kuwa. Abakunyeze ba bire gazette de government inge bamanya basobola kutuza services ku bantu abawangalia mu diaspora basobola kutiyamba kose era tukuba mulanga eri chairman wa fomununjo wa NRM party ya fe nti tusaba tu atwe to paving a way atuyambe to paving a way for elections omuntu gwetu manyi omuntu abadde mu fe gwe tusobola okutuukirira atali wa waggulu nnyo nga bano baawa ebifo ebyo kubanga abawa emirimu emirala mingi yes for example ne director waffe omupya omwami Major Paula right now wali German kubanga waliyo diaspora convention yes with the secretary general actually both of them went to the convention. Era ekintu ekyo ekye German chibadde well planned. Okay. We've all participated. Okay. We all got invitations. Hey. Era basobodde okugenda bagenze. Era ne secretariat eina abamu becha processing la visas. And there are people who have got betumanyi. Okay. Nti bagenda to presenting, bagenda to representing. Nganafe, tusobola kubaga amanti twagala oyogere kino, twagala we statement wait. Nga bwola abantu nno banominatinga n'omwami omulala tugende mu yala. Twagala that togetherness. Omwami wa Lusimbi, for example, wabaddewo conversion. Ebadde Canada. Ebintu bingi ebifulumira mawulire. Ffe tetwaliyo. And we didn't know how process bwe yali okuchuzinga bani abagende Canada. Conversion. Naye tugenda kubira banga bifulumira mawulire. Bituswaza nga diaspora. Buli muntu akula abantu ba mu diaspora nasome ebyo because bwe batekawo heading kuyina okubeera ke ekigambo diaspora kirizo bagana era ffe tujja kutegeera mune mu muwangalira ifo weebale nnyo kati ffenna tubeera tuvumaganyizibwa naye nga ekintu ekyo era singa nakyo baakikwatanga bulungi nga bwe baakoze ekya Germany era ne baba badde ku nnyonyi nga bava entebe nga bayingira ennyonyi secretary general ne major witch beekubye ebifaananyi tetugenze
nibatulaga nibatulaga tutambude tutute tulikumulama tutute naye balabageze kadakalinga abayise mukamoli tetwabategedde bulungi twabalaba baliyeri tuna neba memba ba factual aba diaspora okwongereza ku mchala Hasina ba memba ba fabo kuliko omukuru chairman Kalema tubadde naye kada wa fei tuwangadde naye abadabira Cape Town South Africa aziku brown ndi wanakoze omulimu gwa tendo ereba mabatu receiving anga tukomyeo kuva South Africa naye yabadde ku list yabagenda actually number 2 naye lokubanga era nti obukulembeze bulimu obumulumulu tetumanyi namanyaga abamemba bafa ba diaspora gegajidwa ako atenga fetu tegera abantu bali e Canada for example zeba demosasa to musanfu bono ngamba Canada you know Canada bono ngamba US I stayed in the US 6 years katuba tumanyiganye kitegera na ye kizibu ke tulina bwe bukulembeze obo era bagenze de bajja kamanya they deleted some of the names on the list nebateka abantu bebata their relatives tebamanyi na kumanya bona zelina evidence zenyiza nokulaga wa nti nomira the stack in Canada tiyaga de kuna mu convention tiyagenze kuna mu na mu meeting ya yeah, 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 yoro afuje vizo ratu sewa na bila stack atomuntu gya connecting zinanga ba njagara kile aliso kuviwa jita na nkubira na mpereza ni passport ile visa byonna era we njogera kati nzema nyine wali nega nabageze na wewe tweta kutereza sister side yeyo na yeka kazoke nguze kuwa hajati tudimo chitu cha yala yala what was your experience wagenze womukulembeze oyino kuwa manifesto yo tofunye budde wujiwa then eventually atatulia seke bajitwala mu koti then told that mwe babagambye moveyo tugenda bali I want you to tell us your experience oli wali osanze mukulembeze gwange ubo tulide ne byasabiddwa byabadde byanjawulo tufu nawe osabye kasente nange nasabye kasente keka kututi ah sike kantu kati wachi wakasabye Ngomwe mwana akasaba. Echa tusabiza sente. Naba lokusaba ebirala. Omukulembeze yagambye. Alina kato. Olunaku lwa lero. Tuve ku bya politics. Mbadde mbasaba tuogere ku bintu bya wealth creation. Mumazo kutubulira who you are and your qualifications. Naye mbadde nsaba tulowoza ku kintu kya wealth creation president enaku zino kya promoting yes naso na president naatuzaawo therefore abantu ne bagamba nti bwato bwagambye ne batandika okulininga up rest ne bagivamu kubanga baalabye nabo nga they have been diverted wait a minute bavu de mresinga mukuru yabasabye oba kyabadde out of their will okusinzira ku program gabe bajirabye obudde kati buzibye otumalira okwayogerako bugenze buungedde tebayogedde abantu baba de demoralized ebugumu nelibagwamu nebagamba nti kakati tukole eki yes yatandise omu navayo nagamba your excellency nzize wano okukugamba nti no wansubiza okumulimu guno yes bwebityo byatandise president nabaga atayina mirimu wansubiza omulimu guno president nabagamba sirina mirimu naye nina capital naye nina capital omanya abantu bonna amatwe gaayagala ki capital the whole mob was excited olwaka capital kali teyagambye yes president nabagamba nina capital therefore abazukuru bange mwena abagala capital musimba runyiriri ngenda kubera wano paka kumacha yes no yingira runyiri yatugamba ngenda kubera wano paka kumacha listen awe mukumulija akabara ni kalaba akagaso kuba plan ya kula kwa HTML chemaza mutoka yee mutoka bazi sabye bazi mama basabye mutoka basabye embizi ne basabye ttaka ne basabye ente abara ne basaba abamu bambi bakola emirimu mingi nyo mukalulu atabalala baluzinga ne mirimu jabwe yes wali wabamu naba o president beyawulide mulina agamba nti naye kakati dalagwo okola chiwano
Yes. Omuntu ngaze muyala kwese mamu yala. Naida la dala president yaba dachi manyo omuntu oyo. Kubanga president amanya abantu be. True. Amanya abantu be is very very bright. Ate kugamba teyera bila abantu be. Omuntu kwame tinza ko before. Ne minimu abantu je bakola. Yes. Ne byalo je babera ko. Bwabanga ya jako wajako in his presence. President abajukira. Era abantu abamunga ababuza naye kochi miechi wa. Kubanga yaba dachi manyi bulungi nnyo omuntu oyo tazze genda muyala. Yes. Yaba dai nabirala. Era president bwamala omugamba bwato ngagamba yo excellency ekindese wano. Wangamba oku meetinga. Naye mpandisa amabaluwa. Bambi. Emyaka mingi tompitanga. Mbadde nsaba olwaleero siva wano nga tompadde appointments. Yes. Uh-huh. Era ongaita omukulu nga agamba, oh yes, yes, yes. Okay, so you want an appointment? Nti ye, your excellency. Onga baita Dr. Omona. Omona, please can you come forward? Omuchalo no more appointment. Maybe in August. Mm. Ah, ngo yavao. Nga nomula lavao. Netusimba, netusimba, netusimba. Kakati nze, kusaidi yange. Mm. Bichatuka. Netutula. Ne director wafe, kubanga director wafe of Diaspora Affairs, omwami Major Paula Witch, tuula kuseke. Okay. Yes. So, netumwebuzako, netugamba. Tulibasatu, aba diaspora. Reso, olaba abantu bangi. Kati chetuba tukola fa, ababili tuvemu. Mm. Owe South Sudan ya sigalemu. Mm. Tupromoti ngo omuntu omu. Okay. Gwe tuba tugenda. Kubanga, ongatumanyi. Nta abamu, bagenda kusunsula mu. Yeah. Era nawo osobola okwegeraganya n'oba bwe banaasunsula olowooza who is more likely mbanyimiridde ntya bwe neepimapimamu ne qualifications eziri wano n'ebiki nze nyimiridde wa ne tusalawo tutwale omwami Philemon Bwanga kubanga ebitabo daladala birina okay. Qualifications onazirina he can represent us well okay. Ero major nakiriza ne tuleka mu Philemon then if abasigadde netugamba kali nafe katugenda tusabye byetwagala. Uh-huh. Yes. Awo. Awo. Kikoza bachi. Nze. Kubanga katika tulina obuvunaanyizibwa. Yes. Nina responsibility ya diaspora. I'm the director of mobilization, NRM Diaspora League. Therefore, beba nominating zo kujja mu race. Mm. Sinza kutuka wali kweyagaliza. Mm. Kusaba taka, kusaba bintu bigenda kukula kula nyanze nganze. Kakati tulina ekibiina elandani fetwali tukiyita kind association. Mm. Kind association kwegamba ekigambo kyangu kubanga ddala it is we help people out of kindness. Nadala ba youth in Uganda never enough aba diaspora abajja okukungira president akalulu. N'abalala abali muno abaava mu diaspora kati babeera kuno to help them settle wano. Era batukubira nti bannange onayagala mulimu bwe guti taina transport nga tuweereza. Nga twegata nga tuweereza. Kati ekintu ekyo njagala nkitwale ku level endala. Ne nkolawo ka charity bakayita HMV. Hills, Mountains and Valleys. Nga tutegeeza nti osobola climbinga hills n'ogenda ne ku mountains naye ate waliyo ne valleys. Mm, true. So kati twagala tubeere nga tuyamba abantu baffe through that charity. Okay. Therefore, omukulemeza nengena ne mugamba. Mm. Badde nsabayo support. Mm. Esobola okutwala charity yaffe maaso. Kubanga bwe tunaba tukoze ebintu abavubuka tusobola creating our jobs. Yeah. Employment. And bwe tuba atuwaddeyo sente tusobola okufuna ebintu bye tukola. Ne ebintu atuyamba to create wealth. Yes, yes. Yeah, so it will be promoting wealth creation. Okay. Nze bye nasaba mukama wange. Mukulembeze nakudemotia. Nangamba, thank you very much. Nayambuza. Abakuitani, jamu mburi la amanyago, ne mugamba Hajat. Okay, Hajat, mkuulide. Wandika, ibionabionabio ya gala wali, ewa Secretary General. Okay. Yes. Mwami Jita. Jita. Omwami, ya sabie obosoro. Hmm. Chava kuchi. Obosoro, ya. Mteke devilu. Obwizi. Hey. Obwizi. Hey. Owa. Kati ya mtiranga umanyumuli omumu nanga, anonya waitirao. Hey. Ainzo kubayara bienti yebo arunde mbizi zikulida mbanga tona jakubafunya kasenti. Hey, yasabye taka, yasabye kuzimba kuonjiwa wakula kufakto?
farming. Farming. Yes. President farming. Are promoting any agriculture. Yes. Omuntu yenna yayimiridde wali nagamba Your Excellency nima watermelon na yennimira ku AKM Your Excellency mbadde nsaba yo some support. Mukulemeze nga mubuuza nkwongera yo kutaka. Ngagamba Your Excellency nja kusanyuka bwo nyongede. Kale nkuwadde eka 5. Eh? Yaba wadde eka 5 mukaga. Bitundu ki yaiza olukwe kalamuje buli omu yachu zingira ja yagala nali kuwa ne bakusasulira chamanyi secretary general jabikola eh hey. Yebyo nabyo natwabikwasiza secretary general amwami tena lijita yes, kanzile wo ku kintu cha you know chapters ezenja ulo yes, enteka teka ya mweletia era what next chemuzako olwanya okubanti mwagadde okwe kulonda mwagala gene maso atina abantu abenja ulo of course muina bwe gatira because nani badinja kutegera muina mu communicating ngati abata believe you guys do do have that so what next echidako yes ebo echisoka datu tusubira kubaka ko chitu kola kantule ni mu kamera bulungi nyo ngo omukuru wabe wa rusimbi achatu tuddeko wate tumanyi bulungi wa wagwa Baba agenze ku mikoro jamhuri anti nze ambassador anze president advisor wa president bava anti nze nkuria diaspora bava anti chairman kagamba imitiba agenze ku chimu twagara sigaze ku chimu offices aina nyi bintu aina minje biraragite akakanemu akakanemu okay then wana baro kukakana twagara tutulinga chapters ezenja urufena tulonde era wenjogerera doza chapter ya UK mchara sina wa vera bali busy kubera nga tukora chi watu ina abantu bitusobola okuteekawo mu kifecho ne batusaako obuweereza tuina abantu kati nga for example in South Africa tubadde ne patroni waffe all along nga tubererawo atuyirawo mobili atuwa Philip Kakulu mbadde njigidde wale ono mwami yani ono mwami aleta abantu abafudde yani Medi Mutupi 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 na yayi na weaknesses ze era insonga lachi twa mujawo dakati yavako dakati yamani wa NRM South Africa imami Ruzige Isma Ruzige yes yes mutegeje Isma Ruzige teche yamani wafe okay Medi Mutupi na ye ibyo bwe bitoke biwamvu biwamvu kubanga ne president yatwaye ne kusete mapenga dala emyaka ejise nagamba bilioni 3 bibyo musobola kuzimba mo chale muteke mba na Uganda ateza ita otizizi nashibira kali nitubira nobuzibu bunji nyokani okay nechitubira ntichiwairo singali walusimbi atuvira tusobola okubandi tujja kulondo obukulembeze abantu betwesiga batuse ko services tina abantu kwemba de nkubuli date omwami Philip Kakulu atubereddewo ne mukujawa nokuleete maruka zonnaze twaleta yatuyambanga omuchara Hasina yatuwerezanga amafuta pound nezijja ngatwe kwata wetu which is okay ni tubanti tukora chi tusobola ku bantu bavuge mu rokaza 22 tusan tukora akarure tukanonya mu covid yo ekitaro twajja ne t-shirt ya mitwale ebiri ne kitundu printing dobro twajja ne bime bikebera covid twatambula Uganda yo nambala ra wabula mu nakasongora na ye olaba nti batubereranga wo nnyo buli kaseera twatu ka kuboda tuka tulisitaka ntukubira ndatuna kututukirako mvojo kubira chairman wa Rusimbi kwa kubira kwa muziki atiku kubira abatali bakuru ye fabatali bakuru eranga kubira bano tiwa Philip Kakulu tukwami tuli wana biganyi for example Tanzania tutawanya nyo kiria linge ebintu ekyo tugenda kutunda t-shirt ne tubere Tanzania almost a day and a half ya twakubira Philip Kakulu ate ya communicating ero kwega tusanze nge mirimu wa Rusimbi je andikoze ngachi ya mani wa diaspora hata jitukiriza ati barara bayi bakikora kanje bera ko katano ku songa eno kujongereza ko ngatumaliza ngeri yayogedde ku bukulembeze right now UK I'm an aspiring chairperson for the NRM UK and Ireland chapter okay nesimbyewo leading chapter eyo naye ateranga ntwala no mukisa guno gwalero okwebaza chairmani wafa abaddeko emyaka juno jonna kubanga leadership ebadde yagano kutereera naffe waffe UK nebaza omwami Patrick Asimwe akoze omulimu gwa amaanyi nnyo ye muntu yali akwatagana ne diaspora yonna era y'omu ku bantu ababadde bayamba buli muntu atukibwako mangu ategera mangu omuntu owa wansi the common person atasosola kugamba nti nno
bali banene nnyo oba buli omu amutwala mu kitiiki era tumwebaza nnyo mwami Patrick Asiimwe era kati tugenda kufuna obukulembeze obupya. We are having elections in September. Okay. Yes. Kakati njagalira dala wenyenye tuuze chicho zako of course tumchime oyingi dimkaluwa ko muda chikange mu tusibulaba. Chenzi zako ti byayala byawedde bwebicho era tewali embeera agenda mu kooti mwetereza. Nadafeda tusobola agenda mu kooti kubanga mu constitution era kigamba abakulembeze baffe basobola okukola ebisanja bibiri. Okay. Yes, kata era abali yo babade bakoze kisanja kimu. Okay. Era fe tukirizaganya ne sec. Tetusobola jiwakanya kubanga ye government yaffe. Yawe kiri. Yes. Tuli bawulize. Malirizanga ngamba ntino twafirwa 3 weeks ago. Oh, ngachita. Twafirwa munafe. Yali wamanyi nyo. He was a real warrior, NRM warrior. Yali chairman wa Egypt chapter emotoka ya mutomera ila tubale tusabanga tumaliriza otuwe a minute of silence. Moment of silence, no yes, problem please. No problem. For Jennifer, rest in peace. R.I.P. Jennifer. Okay, that's it. Walwa katalikika mwamijita akatalikika akatalekeka mbadde nsaba wadde nga saasobola kwayo manifesto yange just kubagambako mwenna n'abali wano n'abatubuliriza abalungi mwenna nti tugezeeko okupromoting Africanism. Okay. Twagale Africa. Twegatte bwe tuna n'abakulembeze baffe tubasaba aba Africa basobole okukendeeza ko obwagazi bw'okufuga baagala nnyo okufuga kwegamba power singa bakendeezaako mu kwagala okufuga yes basobola okwegatta one day Africa oba East Africa maybe nebera ne president omu bwe tuba nga twegasse obwegasse obwo busobola okutuleetera okubeera na one central bank ne tubeera with one currency economy yaffe bwe tulina wealth tulina amafuta tulina gold tulina lots of minerals bwetu ngatta abebweru the pound is stronger because it is backed by our resources eyensonga nkulu nnyo binary reserves in London in America bichi naye nga gold and minerals ziveno waffe kati imagine singa abantu bafa abali e Bulaya abali mu diaspora omukulembeza abanoonya twetaaga diaspora desk esobola okurecalling abantu baffe nabo bajje betabe mu kuleta technology gubayize gubafunye ebweru banasi bajje basutraininge banasi ba wano abasawo bajje bakola mifo ky'okutwala aba ministers baffe okubajanja ba mu America lwaki tufulumya sente nga tulina ba doctors e London tulina ba top surgeons Africa East Africa twatandika ekintu kino twegattire ddala tunoonye n'ensi endala twegatte okay. Tusobola okola ki akatalekeka nsaba abakulembeze baffe aba NRM okuva ku chairman waffe His Excellency Yoweri Kaguta Museveni okubeera nti baba basunsula abantu abagenda mu diaspora bandi twebuuzizzaako nga ffe abawangaalirayo abamaze ebbanga eddene abantu baffe balimu okufuna ebizibu twalabye Oweekitiibwa Rose Nankabirwa nga bamusikaasika netulaba balamu bamusikasika tatu sajja tumtuwa t-shirt omumanyi bayinza lujirana naye kyetusaba tibantu ebuuzizanga ko nga ffe abawanga ne mu diaspora tumanye engeri y'okukwatamu abaana abo abakozi b'effujjo tubategeera tubawulira kubanga mutusalako wano nga tunyumyako mpolampola ebigambo ebyenjawulo bingi here and there ebadde emboozi yaffe abaganda baffe bano bali bawangalira the UK mukulu oli we South Africa okulaba ate ebintu nga bwe bitambula naddala wali mu yara sigenda kubanga sikoko no njambagaza obaoli olunaku olungi tugenda kutukolagana olunaku olw'enkya same time same place aban have a great day and bye bye